Gilbert Tumwebaze bafa nabyo ng'olumu yeeyita Albert ng'onatemera mu gy'obukulu 50 nga musuubuzi era nga mutuuze w'Ekkowe Emmende mu disitulikiti ey'e Wakiso yalabiseeko mu maaso g'omulamuzi Esther Asiimwe eggulo ku misango egy'obukenuzi. Ono yagguddwako emisango 4 nga kuliko egy'okufuna ssente mu lukujjukujju, okukusa ssente awamu n'okwefuula ekyo ky'atali. Kigambibwa nti Tumwebaze ono ne banne abalala abatannakwatibwa wakati w'omwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2022 n'omwezi ogwokuna omwaka ogwa 2023 mu Kampala n'ekigendererwa eky'okubba yafuna ssente eziwera ddala $28,910 okuva mu Asset Group nga yeeyambisa akawunta ya banka ya Kabu Advocates ng'eno eri mu banka eya Exim nga yeerimbise nti ssente ezo za kuzimba amasomero 6 aga tekiniko wansi wa pulojekiti ya pulezidenti okuva mu kitongole ekikwasaganya ebyokugula mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM ki National Resistance Movement Procurement and Disposal Unit, ekintu ekitali kituufu. Ono era asomeddwa omusango ogwokubiri ogw'okufuna ssente eza $1,995 ng'akozesa olukujjukujju. Gilbert Tumwebaze Bafanabyo and others still at large between the month of July 2022 and April 2023 at Kampala, we facilitated the transmission of $286,910 through Kabu Advocates bank account in Exim Bank from Ascent Group, knowing or suspecting the said money to be proceeds of crime. Kooti eri emuguddeko omusango gw'okukusa ssente oba kiyite money laundering, ekintu ekimenya amateeka. The month of July 2022 and April 2023 at Kampala, we facilitated the transmission of $286,910 through Kabu Advocates bank account in Exim Bank from Ascent Group, knowing or suspecting the said money to be proceeds of crime for the purpose of concealing its illicit origin. Gilbert Tumwebaze bafa nabyo era guddwako omusango gw'eyita ekyo ky'atali nga kigambibwa nti wakati w'omwezi ogw'omusanvu omwaka ogwa 2022 n'omwezi ogwokuna ogw'omwaka ogwa 2024 mu Kampala n'ekigendererwa eky'okubba ssente eza $24,000 okuva ewa Sohelo Imitanzi Khan of Asset Group mu bumenyi bw'amateeka yeeyanjulayo nga Albert manager wa Skylink International, ekintu ekitali kituufu. Ono kkooti temuganyizaako kubaako na kyayogera kuba emisango egimuvunaanwa minene nnyo nga giwulirwa kkooti nkulu yokka. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwa mu Viola Tunsingirwe lutegeezezza nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso era ne lusaba kkooti okwongezaayo omusango guno. Ono omulamuzi amusindise ku alimanda mu kkomera Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno. Omusibe yakwatibwa akakiiko akalwanyisa enguzi mu maka g'obwa pulezidenti aka State House Anti-Corruption Unity. Anetina Kaibale yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire.